atenderezebwa gulumiswe oyitaffe Katonda ne mama namugereka abango bwangwa mu buwangire bwabo ndi ekitangala mbasindikira ekitangala ndi kwagala mbasindikira kwagala ndi bumu mbasindikira bumu ndi ddembe mbasindikira ddembe mbogombogo kyewagula erizaala enkambwe gwakasigwa kuzikira mbalamusizaako bakika namwena abampuliriza mbiti byamwe ebyenjawulo twebaza kitaffe Katonda ne mama namugereka wepo ne bajjajjaffe mbiti byabyenjawulo nate kulakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo ne wabweru Katonda atudde munda mu nzalamusa Katonda atudde munda mu ggwe nga Katonda yeetengeredde oli wa ddembe okubuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuddiriza kusaba bisuule mu guluka weyongeyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Tunakubeera nga tutandika ebbaluwa eyakadde kano okuva Akakiiko Ak'Ekitangala. Nsaba okole ekikoowe ekyabulamu nga oyingiza ekitangaala mu kamwa ate ng'ofulumya ekizikiza era mu kamwa. Yingiza ekitangaala, fulumya ekizikiza, yingiza ekitangaala, fulumya ekizikiza, yingiza ekitangaala, fulumya ekizikiza. Kwata ku mutima gwo owuliza enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu. Obutukuvu bwo bwe mutudde Katonda bwe mwatudde eyatonda gwe ky'oli. Era weeragira n'ogamba nti leka ntonde omuntu mu kifaananyi kyange ne weetonda. Ye gwe Katonda w'omubiri gwo. Wajja wano osobole okubeera nga weejjukira. Tewajja wano kubeera nga okolerera eggulu nedda. Otudde mu ggulu. Kubanga bazadde baffe abatukuvu batonda bitukuvu byokka. Mu ngeri eno dda mundaayo mwe mutudde ebyokuddibwamu. Dda mu mutima gwo mwe mutudde ebyokuddibwamu. Kintu kyangu nnyo okubeera nga oyaayaana n'okufuubaana okubeera ebirungo by'obulongo bwo. Kola akaliba. Teebereza nga waliwo omuntu ayakaayaka n'owa zaabu ng'akufaanana ng'akuyimiridde mu maaso ng'akukuba ekitangaala. Okikole buli lunaku kye kigenda okubeera nga kikuyamba okuleeta eggulu ku nsi. Ekirala kye njagala okubeera nga mbategeezaako ze nkola z'abeekizikiza. Abeekizikiza n'abakozi baabwe balina enkola ey'okubeera nga bateekawo ebizibu mu ngeri eno ne beefuula nti be banogera oba banogera eddagala ate ebizibu byennyini be babeera bataddewo. Ezo nkola za kizikiza zaasomesebwa ebitongole ebya FBI, CIA ne Mossad ne Scotland Yard byasomesa gavumenti zonna ezizze zigoberera agenda zaabwe ez'ekizikiza. Mu ngeri eno kye kiseera musobole okubeera nga mutegeera enkola z'ekizikiza. Era be baateeka mu gavumenti zonna eziri mu nkola zaabwe okubeera nga be bali mu gavumenti ate nga be bali ne mu opposition. Era mmwe abeegomba simanyi America, simanyi England, bintu byonna bibadde bizannye buzannyi, it's an illusion. Vatican wabadde watuddewo kompyuta ebadde esomola obululu ku mutendera ogwa ensi ez'ennene zennaggwaddwa. Babadde bakozesa gundi server ne kompyuta nga eri best mu Vatican. Ne bateekako puppets baabwe, ne bateekako bokka abagenda okubeera nga bagoberera agenda zaabwe. Ekirala waliwo Katonda munaffe eyambuzizza ekibuuzo nti buli kinnoomu alina okubeera nga akola lubaale. Omwagalwa, olina okusooka okubeera nga weebuuza lubaale kiki? Lubaale geemayengo agakola obutonzi bwonna. It's the atomic structure. Ku blackboard baakusomesa nti atom is the smallest unit of matter. Kati atom ye lubaale. Be balangira omukaaga. Obeera ng'ozzeeyo n'owuliriza emisomo gyange nze mbasomesa ku kigambo atom oba kantu. So mu ngeri eno buvunaanyizibwa bwe okubeera nga okola ku lubaale waakutuddemu. Ng'okola ekyombo era ng'okola ebyo bye tukugamba. Ensonga lwaki nziringana embeera eno ey'okubeera nga buli kiseera mukola ebikoowe mmanyi obunafu bwammwe.
Yensonga lwaki mbikola buli lunaku nkikola kubanga mmanyi obunafu bwammwe. Muli banafu ne mutamanya kakisa ke tuyina mu kaseera kano nti kagenda kuddamu kakomewo emyaka 7,000 mu maaso. Yensonga lwaki nziriŋŋana ebigambo naddala mu ntandikwa. Kubanga babawandiikamu repetitions ez'okubeera nga babawandiikamu ekizikiza. Ekigambo kye kimu n'okisanga ku TV, buli TV mpozi babiprogramminga byonna bibeere nga mbwe bawandiikamu ekyo kye bayagala okubeera nga babawandiikamu. Naffe tugenda kukozesa enkola y'emu. So kino kye kikuggyako buvunaanyizibwa kubeera nga okola lubaale w'ekika kubanga twakola contract ffenna ng'emyoyo mu kika nti azuukuka kubanga ekizikiza kibadde kingi nnyo nga twawambibwa azuukuka ataasa abalala. Si kubataasa mu nkola ez'ekizikiza, enkola ezirimu okuyiwa omusaayi, enkola ezirimu simanyi okwebaka ku bantu, kuba abo abakola ensonga, enkola ezirimu enkola zonna ez'ekizikiza ez'okuggala embuga zonna teziri mu nkola za kitangaala, zonna lubaale wa kizikiza kubanga buli kintu kyonna kifugibwa lubaale. Abali ku butuuti, abali mu bulokole abagamba nti no tuyokya lubaale bali mu lubaale nabo, naye lubaale gwe batuddemu wa kizikiza tebamanyi. Ekizikiza kitegeeza kasita obeera nga teweemanyi, obeera toyina gy'olaga kubanga ekkubo lyobeera tolimanyi. So abawooza nti simanyi tuyokya lubaale, bo bennyini lubaale. Naye lubaale abatuddemu wa kizikiza kubanga lubaale ow'ekitangaala takukaka, takwekakaatikako. Ye gwe alina okubeera ng'osalawo okubeera nga omukkiriza. Oba ekitabeera kyo ng'osigaza sayikoze ez'okufa, kukomawo, kufa, kukomawo, kufa, kukomawo, kufa, kukomawo, kufa, kukomawo. It's up to you. Ye gwe abeera abisazeewo. Olowooza waliwo kye basala? Bo basomesa. Okitegeera? Yeffe bakatonda abakuzibwa. Weewaawo. Ebbaluwa egenda bw'eti, tubalamusizaako mwenna abasoma era abawuliza ebbaluwa yaffe, abaagalwa yaffe ab'akakiiko Ak'Ekitangala. Abaagalwa buli kadde kabawa omukisa okubeera nga muleka ebikadde, okuleka ebyo byonna ebyali bibaddewo eri obulamu bwammwe, okubeera nga mufuna essuubi okulinnya mu bijja mu biro ebijja. Omwagalwa, buli wooleka ebikadde kikuleetera okubeera nga otambulira mu buweewufu obw'ekitangaali ekikuyamba okubeera nga odda ku mutendera oguddako. Buli biro by'oyitamu n'okozesa okubeera nga oleka ebyo byonna ebikadde n'oleka bigende nga we biba, omwagalwa, kikuyamba okubeera nga otambulira mu kitangaala kyo, otambulira mu buweewufu bwo. Buli wooleka ebikadde bibadde bikukwatira mu nsi ya wansi, otambulira mu buweewufu bwo buli kadde. Era kino kikuwa akakisa okubeera nga oleka buli kintu kyonna ekizze kikukwatira mu nsi ya wansi. Buli kintu kyonna ekyali kibaddewo, buli wookireka oba olinnya mu biro ebijja. Kino kiba kitegeeza nti oyina okuleka ebirowoozo ebyo byonna ebikadde. Leka okwesayira omusango, leka emigugwe egyo gyonna egibadde gikuzitooweredde, leka okwewunika, leka ebyo byonna ebibadde bikutaddeko akazito, obeere nga olinnya mu ddemeezi ery'ekikula kyo ekijja. Leka kasasiro yenna gw'obadde okaalakaala naye mu bulamu bwo obw'emabega, mu lugendo lwo. Oba mukitegera? Buli kintu kyonna mu butonzi kyogera, era nga kiri mu nkola y'emu. Omuti guvaako ebikoola
nga guleka ebikadde. Omulongo Magobwe yeeyubula n'afuna olugoye olujja oba kye tuyita omubiri omujja. Oba mukitegera n'ekinyonyi ekya peacock nakyo kyejjako ebyo ebiwawaatiro ne kisobola okubeera nga kifuna ebiwawaatiro ebijja. Ebintu bino byonna mu butonzi bibalaga kiki kye mulina okubeera nga mukola. Kwe kubeera nga mwejjamu ebikadde kibasobosoza okubeera nga mufuna ebijja. Kaseera ka kwejja mu bikadde abagalwa. Musobole okubeera nga mwezza obujja okuva mu lunyata olw'amayengo amakadde. Ke kaseera k'okusobola okubeera nga muleka ebyo byonna ebibadde mu bulamu bwammwe obw'emabega si bulamu buno bwokka bwe mulimu, muddemu muzimbe bujja obulamu bwammwe mu ngeri empya. Oba mukitegera ng'emiti we gifuna ebikoola ebijja, mufune nammwe emibiri emijja ng'ebinyonyi we bifuna ebiwawaatiro ebijja, nammwe mufune ebiwawaatiro ebijja, mufune ebirowoozo ebijja, mufune emibiri emijja, mubeere bajja nammwe, mubeere bapya. Ke kaseera akweka okuwummulako byonna eby'amayengo ag'ekizikiza ge muzze mukaalakaala nayo mu ggi lyammwe. Mwezze bujja, mubeere omuzimu omujja, mubeere n'entegeera empya, mubeere n'endaba empya mu biro ebijja mu lugendo lwammwe. Buli wekkiriza n'osobola okubeera nga wejjamu ebikadde byonna omwagalwa, kye kikuyamba okusobola okubeera nga buli kiseera wezza obujja. Wekkiriza gwe kennyini wezze obujja mu ngeri eno osobole okubeera nga buli kiseera oyinjiwala mu kitangaala kyo n'obuweebufu bwo bwe bugenda okubeera nga buyinjawala mu nsi yo. Mu ngeri eno olongoose olugendo lwo. Era buli w'onaakikola omwagalwa obulamu bwo bugenda kubeera nga butereera buli kadde. Tusigadde ffe ab'akakiiko ak'Ekitangala. Atenderezebwa agulumizibwe Oweekitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo. Katonda atudde munda mu nze, alamusa Katonda atudde munda mu gwe. Akume.